Ssaabasumba Lwanga agamba nti mu kiseera kino kumpi buli munnabyabufuzi alina akabinja k'abakanyama akamukuuma. Kino agamba nti bwe kitakomwako eggwanga lyandeesanga nga ligudde mu katyabaga. Abo bonna beesimbyewo abasinga buli omu afunye abamukuuma, afunye ekibinja ky'abakuumi bakanyama abatambula n'emiggo, abakola batya. Ekyo bannange kya bulabe, kijja kuvaamu entalo ate mpozzi n'okufiirwa obulamu. Omusumba Lwanga wano wasinzidde n'ateeka gavumenti ku nninga ennyonnyola amateeka agalamula obubinja bw'abantu bano b'oyinza okugamba nti bafuuse ab'obulabe eri bannansi. Simanyi mateeka ga gavumenti, ebibinja bino ebiteekeddwawo abantu abateebebamu bifugibwa ku mateeka ki? Kinajjukira nti olunaku lw'eggulo paalamenti yakakasizza ensimbi 51,000 okusobozesa poliisi okwetegekera embeera eyinza okugwa oluvannyuma lw'okulonda kwa 2016. Ekereziya egamba nti paalamenti kye kiseera n'ensonga z'ebyobulamu eziseka essira naddala nga bateekerateekera eggwanga. Kubira omulanga bonna balina obuvunaanyizibwa ku nsonga eno okulaba nti obulamu bwa bannayuganda bulowoozebwako, ate n'abo bonna abakola bajeti ensaasaanya y'essente mu ggwanga lino, ekimu ku ebyo twatwalidde ku mwanjo okulaba nti obulamu bw'abantu bulabirwa bulungi. Omusumba Lwanga era alaze obwennyamivu ku nsonga y'obwavu obukutte ejjembe okwetooloola eggwanga nga buno abutadde ku nsonga ekuusa ku busosoze mu kuteekerateekera eggwanga. Ebitundu ebimu byavu nnyo ate ebirala nga bivuddeyo nnyo. Ekyalibadde ekituufu nga bwe eggwanga erimu okulaba nti ffenna tutambulira ku mutindo gwe gumu. Omutiibwa Lwanga wano wasinzidde n'ajjukiza abantu bonna abali mu bifo by'obuvunaanyizibwa olugero lwagali awamu ge galuma ennyama okusobola okugonjoola ebizibu ebyolekedde eggwanga. Tutandike okukolagana obulungi ate mpozzi n'okuyambagana mu ngeri gyetusobola okwaŋŋangamu ebizibu ebyo nga tuyiiya tuteesa ebyo ebinaagasa ffenna okulaba nti twaŋŋanga ebyo ebisoomooza eggwanga lino. Kyokka ono alabudde bannabyabufuzi ku ky'okutwala ebyobufuzi mu Ekereziya nga kino akyesigamizza ku kya munna FDC Kizza Besigye eyalabikako ssabbiiti ewedde ng'ali mu Ekereziya nga bakkiriza bamusondera ensimbi zimuyambeko mu kampeyini ze. Simanyi oba yasaba olukusa ku nsonga eyo, naye nga mu ngeri ya bulijjo tekikolebwa. Awo nno nkubira n'omulanga ab'ebyobufuzi okulekerawo okututabulatabulako oli basobola okujja ne bamuteekako pressure. Okwogera bino Ssaabasumba Lwanga abadde awa obubaka bwe obw'omwaka eri bannayuganda ko obw'amazaalibwa g'omulokozi. Mbakubira omulanga naddala mu ssaza lyaffe ekkulu ery'e Kampala okulaba nti omwaka guno tusookera okuzzaawo omutima ogw'okwegayirira naddala mu maka gaffe, mu famirizi zaffe, enkola eyo ey'essaala z'ekisinde ku nkya akawungeezi ziddewo. Julius Senkandwa, NTV.